So kaakati bwe baba balowooza nti bayinza okutusitopinga, batwegendereze, tuyinza okubakola ekitakoleka kye batalabanganako bukyanga bakola ki, bukyanga babaawo. Bwe bakiika mu kkubo lyaffe ery'okunona pulezidenti waffe, ebiriddirira tebatunenyanga. Ate ne bannakiboga, kino njagala nkibabuulire: oyinza okubeera wano, oyinza obutasobola kujja kutwegattako ntebe gye tugenda kunona mukulembeze, naye kino nkigamba, sigala wano ku 72, sigala ekibuga, sigala olwamata ng'oli standby. Abasajja bano twabagezaako mu kampeyini, bagenda ne bakwatirayo pulezidenti, eggwanga lyonna ne tuliteeka ku shutdown. Mubeere wano naye nga namwe muli standby. Singa bagezaako okukola ebyekiyayo, abapulaninga nti pulezidenti olutonja ku kisaawe simanya bamukwata bamuvuge buvuzi nga abatwala omugugu, singa bagezaako ne bakikola, twabanaabeera okumpi wali tugenda kukoleeza, nammwe abali wano mukoleeze. Oyinza n'okuba, in fact tuyinza lwokuba nga lwe lunaku lwe tubadde tulindirira olw'okugenda lwa Museveni. Ekintu ekyo temukibuusa ki amaaso, bannange. Okomala kwa pulezidenti mukubuusa ki amaaso. Abamufe ebisulo by'essanyu byatandise dde okutukola ki, okutusula. Wabula tubasaba ekintu kimu: olunaku olwo pulezidenti lwagenda okudda, baganda baffe bagenda kusibibwa, emiggo bagenda kugitukuba, abamu n'okufa bagenda kukola ki. Tubasaba ekintu kimu: Katonda bw'abanga atugeredde tubeeramu abo abagenda okufa, bwe muwuliranga amaziika gaffe, mujjanga ku ntaana zaffe ne mutuziika. Era tukimanyi olunaku lumu baganda baffe bonna abafudde, bwe tulimala okukwata obuyinza, oba abali baawe balimala okukwata obuyinza, balinoonya amalaalo gaabwe mu nsiko gye gali ne bagateekako amayinja ga zaabu n'aga ffeeza. Era abantu abo, nga gavumenti erumirirwa abantu etuuse, abantu abo baliwandiikibwa mu bitabo ebiwandiikibwamu abazira. So n'olwekyo, mwami Museveni, buno obubaka twagala okubumuwa nti ffe okufa tetukukola ki, tetukutya, kuba twagenza okwegendereza ng'abamu kufe tulina kufa gwe okukola ki, okuvaako, kuba naye kyakola ki kyayagala. Basebo.